Oli ku Bokati TV leero, enkya ne luli. Bokati TV. Ok, butereevu nkwaniriza nnyo ate ku Boka TV. Obala kubeera mpozi nga ate otumbula, obala kubeera mpozi nga otulaba, sharinga video, tekako like, tekayo comment, buli kimu kijja nga tupozi tukikutuusaako bulungi mu butereevu bwakyo. Boka TV yekutuusaako amawulire gonna. Olunaku lwajjo tabali tukavaringa okuziika ate okwa Pastor Yiga, era bwatu yaziikiddwa olunaku olwajjo. Naye nga mpozi ababadde batufollowing okuva jjo, tubagamba nti mwebale kubeerayo. Mbuuza ku Tina Taka Saudi, okuva e Saudi Arabia, nembuuza ku Baligeya awo, ogamba otya? Mase Violet, how are you? Ott Winfred, how are you baby? Joelia Nakate, ogamba otya? Ate Nakimera Esther, how are you dear? Nembuuza mpozi ate ku ate ne ku ani, abaana bano, Ibrahim Hassan, ogamba otya? Katende Ibrahim, ogamba otya? Shamsa Augustin, ogamba otya? John Peters, ate mpozi ne Lilia Queen Hadija, ogamba otya? Banch Lubega Badru, nkubuuza komala kwera mpozi nga ate mutumbula. Kyoshabire Judith, mbagala nnyo. Shera Powers, tubagala nnyo. Kale olunaku olwaleero mbaleetedde story mpozi ate ya mwana mulenzi Bobi Wine. Bobi Wine olunaku olwaleero aweereddwa ebbaluwa eraga route oba enguudo wagenda okuyita enkya ng'agenda okwewandiisa, era bw'atyo n'ateekawo post n'agamba nti ya tuli ready okugondera ebiragiro n'okuyita mu nguudo ze batugambye okuyitamu, era bwe tuvaayo okwewandiisa tugenda kubeera nga tusisinkana ku kitebe kya NUP, tusobole okubeera mpozi ng'ate tusoma manifesto yaffe, biki byateeseteese okubeera mpozi ng'ate akolera eggwanga. Naye nga tetunneeyongerayo katono, kansooke nkutere omwana muwala Hawa asooka kubuzeeko, n'oluvannyuma tweyongereyo n'ebintu ebirala ate ebipya byobadde tomanyi ebizzeewo mu bbanga lino ettono ennyo oluvannyuma lw'okubeera nti Bobi Wine amaze okubeera mpozi ng'ate akkirizibwa okugenda okwewandiisa. Amannya gange nze Nakabira Hawa, nga ndi wano Kiryasaaka. Ntumira famire y'omugenzi Haji Balige, Kiryasaaka, Kibinge, Buddu. Nentumira maama wange Nabukalu Harima ng'ali Kiryasaaka. Nentumira baganda bange Nagawa Hafsa, Nassali Sofia, Naze Madina, Nakigudde Sarah, Sewankambo Umar ne Sekabira Ibra nga bali Kampala. Nentumira ab'enju y'omugenzi Haji Baligeya bonna Ekyasaaka, Kibinge, Buddu. Nze abaagala, nze Nakabira Hawa. Bobi Wine olumaze okubeera mpozi ng'ate akakasibwa nti alina okugenda olunaku olw'enkya okwewandiisa, waliwo ka vidiyo kano ketuguddeko nga omusajja amufalaasira, amukwasa olunyago, era nga bw'annyonnyola olunyago luno lukola bwe luti, lulina ensingo, ensingo ekola bweti, lusazisa enjuyi bbiri. Agenda annyonnyola buli kimu kiki ekikikola. Nga sinnannyonnyola nnyo ka vidiyo bugundi zino, kasooke kutereyo vidiyo eno ogirabe. Effumu lino lirina olunyago, amakulu nti bw'otabaalanga onyaganga. Effumu lino lirina obulago, nti omusajja yenna mu ggwanga aba n'obulago, bw'ayimusa omutwe bw'ati abantu bamulengera. Effumu lino lirina obuuyi obw'obwoje side ne side, bw'obanga olamula teweekubiiranga, otunulanga eruuyi n'eruuyi. Effumu lino teryekubiira, ligwerera erudda n'erudda. Ssebo, ekyo okikolanga. Effumu lino lirina omumwa, bw'onooba mukulembeze omumwa gwo teguggale. Kati ndowooza olabye oba bwonna bwagazi bwa Kyagulanyi, okufaananako ne President Museveni, era naye we yali ng'akyayagalwa nnyo abantu. Sigambye nti tebamwagala, bakyamwagala, naye luli we yali akyali omuganzi ennyo, bamutikka olubengo, bamukwasa effumu, bamukwasa ebintu bingi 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 nnyo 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 nnyo. So kakati obwagazi obumu bugenze bukyuka mpola mpola ne budda ku bantu bano, ate naddala Bobi Wine. Videos nyingi nnyo zalina olunaku olwaleero nga ziraga bwagazi abantu be balina ku mwami Kyagulanyi n'ekibiina kye. Kankuweereka vidiyo akalala ak'abaana balenzi bano beeyita ba Kampala Central, nga naye babitone bo baburandinga. Kati bakoze pillow, pillow eno ng'ekyusa ekifaananyi, ogiyisako buyisa mukono bwoti n'ekyusa ekifaananyi ne kugendako Bobi Wine, n'ekyusa ekifaananyi, n'oyisako omukono bwe guti ne kujjako mannya ga Bobi Wine, n'okola bwoti ekifaananyi ne bavaako. Oba ontegeera? Abo be baana be bayise ba Kampala Central, nga baana bannamakole bagaba bo balina ebitone, bannabitone. Kansooke nkuwe pillow eno girabe bulungi nnyo bwekyusa ekifaananyi. Guno gwe mulundi gwe tulina okulaga ensi nti omulembe omwagulanyi gwazze ate gwajjidde. Ebintu ebipya pulezidenti yalina okuteekawo amakolero, nga ffe bannamakolero, nga ffe bannabitone netulina okubeera nga tuteekako essira. Kati nga kino eno kintu kitono nnyo, osobola okukikola, osobola okukikola, otegedde? Mulundi gumu nozzaayo, mirundi ebiri nozzaayo. Kyagulanyi waffe, omulembe mwagulanyi, omulembe mwagulanyi. Ne wano wewati kapiro nga kano eno ddala owulira otya ng'okeebaseeko nga webase ku mukulembeze addako omupya addako? Omulembe mwagulanyi. Kale njagala okuba ntuira omukulu Faadi. Omukulu Faadi ono y'omu ku bannabitone betulina mu Uganda yonna, era be bamu ku bakola products zino eno ez'okubeera nga tukola ebintu. Oba oyagala kikopo, tusobola okukikola nga bwekiteekamu kyayi kyaka Kyagulanyi, bwekizikira nga kyaka black. Kati ku mulundi guno tuleese pillow ng'ogyebakako, ku mulundi ng'ogyebakako nobanga ebase ku mukulembeze w'eggwanga. Ssebo, mwe abakikoze mwe baani? Yeffe ttiimu Kampala Central, bannabitone. Bannabitone tuyiiya buli kimu negama, tusobola okuzikola nga zakakyagulanyi, tusobola okukola ebikopo, tusobola okukola ekitanda. Kati eno pillow eyakakyagulanyi. Ogikyusa? Ekyuka ate neddayo nebulawo nesoma erinnya. Mpozi mwe abagikoze muli bandi? Kampala Central, bannabitone. Sobola nokukolera tule. Ne tulo mugikola? Buli kimu, oba essaawa, oba ekikopo. Yes. Kati nga bw'olaba ekifaananyi ekyo, nga bw'olaba ekifaananyi ekyo, olabe bulungi nnyo, kikyusa color, kikyusa ekifaananyi. Eyo pillow abaana be bagikoze, bagabe bakola ebikopo, bakola amasowaani, bakola buli kimu kyomanyi ekyembaga, oba ofuna bulungi nnyo. Kati bagikoze. Then ngenda kuleeta kankuteereka vidiyo kano, era nako kalaga muzeeyi wa mukyalo eyo agamba ye yandibadde atunda n'ente ze, singa zibadde zaakula yandibadde azitunda n'agenda n'awagira Kyagulanyi, sente n'azinvestinga mu Kyagulanyi. Naye agamba ente ze zikyali nto. Obwo nno bwagazi bwa muntu, obwo nno bwagazi bwa muntu. Abantu baba bagadde omuntu nga bamusiimye, baba bamusiimye. Nze nalabye kyaki yayiga yawuumye nga Bobi Wine ayingira. Bobi Wine n'alinnya katuuti n'ayimba, kyaki n'ewuuma. Kankuweka vidiyo kano. Oyo ye muzeeyi agamba nti mbutuufu yayagala nnyo Kyagulanyi, era agamba nti mukyalo bakowa President Museveni. Ya mukyalo abantu babadde babyekwasa nnyo nti mwe mulonda President Museveni era bikoze bitya, naye ndowooza kakati abaana batadde akazito ku bazadde baabwe ne basalawo abalumyemuko ku bwavu. Kubajjukira omukadde oyo bw'akula ekiseera kituuka n'abeera nga takyasobola kwekolerera, nga mutabani we yalina omukolerera, mwana we yamukolerera, naye omwana aba talina bulungi ssente oba mirimu, aba ayagala bakyuseko ku bukulembeze alabe oba asanga ebintu binatereera. Naye kati gwe bwomugamba nti ate omukulembeze aliko yalina okubeerako paka paka nga ate ye kwabuliddwa emirimu, awasooka n'akwesonyiwamu n'agamba kakati maama taata weeyiye. So kati eno vidiyo yakubiri gye naakabawa, waliwo n'endala gye nabatera era nabo nga balaga nti bakooyani muzeeyi, baagala Kyagulanyi ajja akyuseko ku mbeera. Otegedde? Kati eyo love, eyo love, eyo elove eyo. Kale nabawaako ku bifaananyi, vidiyo z'ebifaananyi, abasajja nga bali mu kibuga Kampala bayoyota Kyagulanyi, era baali bayoyota ne mwami Museveni, naye nibijja ne bibaamu okutabuka mbu okusinda ku poliisi bwegamba. Nabalaka vidiyo nakabalaga nga poliisi ejjayo ebifaananyi bya Kyagulanyi mu kibuga, naye ate bwe yabijjayo nezaayo ebya mwami Museveni. Kati ye omugezi wa poliisi n'avaayo n'akugamba nti baali batandise okulwana bokka na bokka abeNRM n'aba People Power. Kati nno munange sisitimu eno bwe yavudde wano yafulumye Kampala, kati egenze mu bibuga ebyenjawulo. Tubadde tuyitaayita eno, tuli tawuni y'Embaale, ne tugwa ku baana balenzi nga kati bali mu kuyoyoota bubi nnyo Pulezidenti Kyagulanyi. Bo bamuyita pulezidenti waabwe, pulezidenti waabwe gwe bali mu kuyooyoota. Era kankuwe ka vidiyo kano olabe. Awo pulezidenti awo kalina okubeera awo. Tuli ku mukulu tunyiriza. Ndowooza kati otegedde kiki tutegeeza love. Omuntu baba mwagala, baba mwagala. Byetusobodde okufuna ku lunaku nga luno olwaleero. Tova ku Bokati TV, nze Sula Senyonga. Tewerabye okubeera mpozi nga ate oyongera okuweereza vidiyo buzo bw'osharinga vidiyo ze tuba tukutaddeyo. Vidiyo yo nga weebuuza ku bantu bo ng'obatumirako, giweereze ku noti 754 68 74 35. Ojja kubeera mpozi nga ate ofuna bulungi kiki olina okufuna ku lunaku nga luno olwaleero. Oli ku Bokati TV, leero, enkya ne luli. Bokati TV.